Weewaawo mukwano gwange ogamba otya omulungi akyatambudde nanga makyago olunaku olwaleero eno ye Kaus TV Ashcom Engineering Sebo nesiimye okuba nti nkulabyeko kyali wange ogamba otya weebale nnyo munywanyi weebalire ddala okukkiriza okuba nga lwakiri tuli ffenna bagamba batya basajja ba Kabaka Basulaimani Kasimu Bawakajara Kasimu ba Stephen Kalemera Batwaha Magambo agamba atya Triple A Bahati wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu sebo mukama wange neesiimye nnyo okuba nti onneggaseeko enkya ya leero bamuyita Kisambira Basiri wamu n'ekiri wa Richard ogamba otya sebo musajja wa Kabaka mukwano gwange naawe nkulamusizza nnyo weebalire ddala Twaha Magambo saako n'enkwasibwe Nixon abakkiriza okuba nga mukikola ne mugamba aleka mbeere nga mutambula wamu n'olutimbe olwawaakakale simwogerere Ismail saako ne mukwano gwange awo bamuyita Nathan Lugobe omusajja we bwayusa ennaku zino abulaabula nnyo kale akati tengendo basaba katutandikirawo mpola wanimba nnyo naye brother wallahi Suleiman Kasimu ate nakulimba ki Suleimani nakulimba ki olaba ne Mukisa Innocent Bonane sebo mazo okumulengerako Jean Pierre mwebale nnyo olunaku olwaleero munsaasire ku ddakiika eno eddoboozi yinza obutabeera kiriya bulungi nga bwe kitera okubeera waliwo ensonga n'olwekyo munsaasire ngambye nti eddoboozi bw'olaba teriri kiriya bulungi nnyo mukigumire tutambulirawo mpola kale bya mugisha katutambulirawo amanya Moses Kagurusi wamu ne mukwano gwange Robert Sebadduka Triple akati Jamal Mutebi kankubuulire abasajja ab'eggwanga lya Amerika ekintu kino baagala kiwanika baagala kubanga bakiwa vibe ebitambudde bitambudde okumala ebbanga ne tumaliriza nga tulaba abasajja ab'eggwanga lya Russia babaddemu kubanga beegiriisa bwegiriisa okwegiriisa kw'abasajja ab'eggwanga lya Russia njagala nkubuulire kweyoko nno okutandisa okubanga kuleetera abasajja ab'eggwanga lya Ukraine amaanyi okubaggwamu nga balabira ddala nti ebintu entambula gye bitambulamu asenga abagagga bano babeera tebatuyiriddewo mubiri tugenda kumaliriza nga walayi olutalo nga lutulemye kati wakati mu kutya nti olutalo lusobola okubanga lubalema kyekyo ekiviiriddeko abasajja ab'eggwanga lya Amerika ne bagamba tugenda kubanga tukola ekitakulwa mutiitizi ekitakulwa mutiitizi ku bannaffe Amerika kyekiruwa one bagambye tulina okusindika kati amagye gaffe golekera eggwanga lya Ukraine wabula abasajja b'eggwanga lya Amerika batugamba nti okusindika amagye ga Amerika mu ggwanga lya Ukraine tetwagadde mutandike kubitya ebigambo tugenze kulwana nedda baba omanyi nakugamba ku Ukraine buli kimu kijja tuuka ekiseera kibeere nga kisoboka nti omusajja Emmanuel Macron akulembera ensi ya Bufalansa asobola okukitandikiriza mpola era ababiri ne bafaanana nga abakiwakanya naye era gye biggwera ogenda okumaliriza nga abasajja bagamba tetugenda kukkiriza kiswala ekyo tulinnyonnyola tutya ab'emirembe egijja nti bwali bwe buti 2022 paka 2024 Russia n'erumba Ukraine n'egikuba n'ekisebola n'ewanika naye ng'ate abannatu nga twaliwo nga tewali kyonna kye twasobola okugezaako okuba nga tukola kati abasajja okusira ku Pentagon egamba US could send more military personnel to Kiev tulabise okusindika amagye amalala munda mu ggwanga erya Ukraine era nga batugamba bano bagenda kwolekera eyo nga ba military advisors bayambeko with logistics and weapons maintenance ebyo nno byogeddwa ababede bano kubaddeko Major General Pat Ryder okuva ku Pentagon kubaddeko General Gulab oyo mu masuuti amanyiddwa nga Lloyd Austin yakulira ebyokwerinda eby'eggwanga lya Amerika njagala nkujjukize nti eggwanga lino erya Ukraine lirabye amagye mangi gavudde Amerika Bungereza Poland Canada ggwanga lya Germany ggwanga lya Bufalansa naye nga amagye gonna agasindikibwayo tebakkiriza ntusindiseyo bajjaasi bennyini n'ekino ekya military advisors bakitandise luvannyuma naye ebbanga libadde ddene nga amagye gano gye gali era nga ne muddwaniro gabeerayo okuwa kye bayita obuwabuzi eri amagye ag'eggwanga lya Ukraine ate nabo ne batuuka sebo sometimes okubanga bakyenyigiramu kati nno olunaku olwaleero tubalebe bangi ng'abadde babayita ba volunteer fighters ne bano ba military advisors bagenda okumaliriza sebo nabo nga bali mu ddwaniro emmundu nga batandise okubanga bagikekeza botediza kati ku ddakiika eno njagala nkubuulire Amerika etubuulidde nti gana amagye twagala gagende gatuyambeko okulabirira ebyokulwanyisa
bino bya tuwa Zelensky batumuwe byokulwanyisa ebimu tebajja kusobola bajjasi ba Zelensky okubanga babirabirya n'okubiddaabiriza kati ffe tusindikayo bano nga ba advisors abanayamba kumbu okuddaabiriza ebyuma ebyo. Embassy ya America mu kibuga Kiev bano batunyonyodde ne batugamba we are to send additional military advisors to our embassy in Kiev. Tugenda kusindikayo bamagye majja abalala era nga batugambye nti naye tetwagadde mutandika okubanga mbityebeka kubanga nti the troops would be serving a non-combatant role. Tebagenda kuba mondo nedda, primarily they are to support logistics, monitoring the delivery of US weapons and assisting with weapons maintenance. Kiba kituuse okubanga lwakiri kikoseddwa tukijjanjabe. Katugeze nti patriot abasajja bagikosezza nga tugijjanjaba nti ebyokulwanyisa ebituufu bano be tusindika gwe mulimu gwe bagenda okubanga lwakiri batuyambako okubanga bakola okwakuddaabiriza n'okubanga lwakiri bayambako okukakasa nti ebyokulwanyisa ebyetusindika byebyo ddala ebituuse. Amawulire gano njagala nkutegeeze mukwano gwange we gajjidde nga leero twakamala okubanga tufuna amawulire agaleese akamwenyumwenyu ku matama ga Zelensky omusajja akaabye okumala ebbanga ddene. Volodymyr Zelensky nkiddamu nti akaabye n'okumala emyezi kumpi mukaaga n'omusobyo agamba abasajja puliizi byakulwanyisa weyaayo abasajja bakulu nga batuuse okubanga beemiima. Njawukane zibadde wali mukwano gwange naddala mu lukiiko lwa Congress ze ziviiriddeko okukeresa okutwala ebyokulwanyisa ebirala mu ggwanga lya Ukraine anti nga Congress egamba kibotutuuka kubanga tukikola tujja kubanga twebuza magezi. Abasajja basawo ne bagamba tetujja kubanga tukikola ebyalaali nedda Ukraine ekkirize etule wansi ku mmeeza n'abasajja ab'eggwanga la Russia omudidi gw'omusolo gwe tutaddeyo guno gutandise okubanga olunaku olwaleero gutulagira dde nti guyina makulu. Mwana nga twamuwa byakulwanyisa omwaka ogwayita naye n'atuuka okutondawo counter offensive neemalirizanga yonna yonna kweggamba eryawo aganaga abarasha ne bakuba Ukraine bagize mabeganga Zelensky alyawo amantaala bumantaazi ng'omulimu omukulu gwe yali ayina okukola gwakutandika kukyusa mbakamanda gwe nkugobye nde segundi naawe nkugobye nde segundi naye byonna bye yakola kazibeere changes mmagye oba reshuffle ze yakola tewali kyonna ekyayambako okulaba nga lwakiri kiyinza okuziyiza defeat amagye ag'eggwanga lya Ukraine gye gaamaliriza nno nga bwe gatyo gatuuseemu. Olunaku lwabadde olunaku lwa kubiri ssabbiiti eno laba Lloyd Austin defense secretary wa America yavudde n'admitting that things on the battlefield begin shift a bit in Russia's favor. Tulaba kati eddwaniro lyongedde okubanga likalubamu ku ludda lwa Ukraine era ng'abasajja ab'eggwanga lya Russia abeeyolesenti bye batandise okubanga bafunira ddala mu kintu kino ekyokulaba engeri gye balina okubanga bawutula eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Bw'amala okwogera ebigambo ebimusajja mukulu Lloyd Austin n'alyoka asaba olukiiko olukulu olw'eggwanga lya America nga lugamba bye tugenda okubanga twebuzaamu amagezi njagala mbategeeze ffeffe nnyini yeffe abagenda okweyeswaza bwe tubanga Zelensky twamutandikako n'essuubi ne tulimuwa nti tujja muyirawo omubiri paka ate obutuuka kati nga obwoolyawo tetumuwadde byakulwanyisa tugenda kubanga tukola nsobi nnene era neetaaga nkutegeeze mu kiro ekyakeseza olunaku olwajjo nakubulidde nga bukedde jjo ku lw'omukaaga nti abasajja bakulu Congress yabadde egenda kuddamu etuule bakunsidalinga ekyokubanga basindika ebyokulwanyisa ebirala munda mu ggwanga lya Ukraine era kankutegeeze bugenze okukya olunaku olw'essande nga Congress emaze okuyisa $61 billion ezo sente za ggwanga lya America bamaze okuziyisa era kyovula bankubulidde nti bukedde obwolunaku olw'essande nga Zelensky atandise okubanga azinamu ku buzina buno obw'ekirogologo kati atandise okubuzina agamba kiwedde abarasha babuwana nnyo babuwana bwadda sente baziyisizza ngenda kuba waneno omuyaye kofi nti kali baba bw'obanga bwotyo bw'osiimye so njagala nkutegeeze nti guno omudidi gw'owulira gwa $1 billion 61 si zonna nti zigenda kuyamba Zelensky nedda baba kuliko sente ezigenda okuyamba abasajja ab'eggwanga lya Israeli kuliko n'ezo ezigenda okuyamba Taiwan ajjukira nti America enyumirwa nnyo ebyonoonese bwe tubanga tuyamba Ukraine kunyigiriza Russia ekyo tujja kikola bwe tubanga tuyamba Israeli enyigirize baswahaba tujja kikola bwe tubanga twetaaga okuinvestinga mu Taiwan enyigirize abasajja ba China nakyo tugenda kubanga tukikola ati ze sente zoolidde $61 billion naye nga zigenda kubanga zigabanyizibwa mwaka
amawanga asatu agasobola okuba nti lwakiri geteekerateekera okutuyambako okufugaza abasajja be tuwalana. Kale nno njagala nkutegeeze House of Representatives bamaliriza nga baprovinze ssente ezo nga bw'okitegedde ekintu nkubulidde kireese akamwenyumwenyu ku matama ga musajja mukulu Zelensky. Kati focus shifting from whether to when kiri kibaddewo whether bano banayisa ssente bazituwa oba nedda kati ekyo kiwedde ekya whether then kati kino ekya when ddiro bagenda okuba nga batuwa ssente ezo era ebyokulwanyisa bituuka ddi munda mu ggwanga erya Ukraine nga waliwo alipoota ezitugamba nti this could begin within days mu nnaku nga ziizo mu maaso kaawo tuyinza okumaliriza nga tulaba ebyokulwanyisa nga Amerika etandise okubanga bw'eti ebitikka ng'ebitwala munda mu ggwanga erya Ukraine. Musajja mukulu Joe Biden avuddeyo n'atuuka okubanga asindika message ayise clear message naddala ng'agamba nti ffe ng'eggwanga lya Amerika tuli so much serious naddala kuyamba mikwano gyaffe abroad. N'atuuka okubanga bw'ati mukwano gwange yeebaza nnyo ab'eggwanga lya Ukraine olw'okubeera abagumiikiriza mu kaseera kano akabaddewo nga tebamanyi ki ekiddako. Ye musajja mukulu Volodymyr Zelensky avuddeyo n'agamba a democracy and freedom will always have global significance and will never fail as long as America helps to protect it. Kimanyiddwa nga nate mukwano gwange demokulasiya ow'ekimmemete ebyo tebisobola kuggwa mu nsi ebbanga Amerika lyemalanga weeri. Amerika ebbanga lyemalanga weeri era nga mmalirivu okubanga etuyirawo omubiri naffe tulaba gye tuba tulaganga ebyaddala wabeera watangaavu nnyo. Kale nno njagala nkutegeeze kino abamu bavuddeyo ne bagamba the air will keep the war from expanding and save thousands of lives. Wuliriza abasajja mu ggwanga lya Ukraine olutalo luno bino ebyokulwanyisa ebimutuwadde bigenda kuyamba nnyo olutalo obutagaziwa era biyambe n'obulamu bw'abantu okusevingibwa. Ebigambo abazungu biyinza okulema okuba ng'otegeera bulungi nnyo kwegamba owulira buwulizi n'otwala kye boogedde bw'otandika okuba ng'ogoberera nnyo abadde ategeeza ki ozigwamu. Ebyokulwanyisa tunuulira ekiri mu ggaazi olwaleero Amerika egamba nti pulizi iziri kukosa amaanyi matono gwegamba kukosa amaanyi matono kuba firisuuti neemuwa bomu ziruva okwaya n'omubuuza gw'oyagala akozesa amaanyi amatono ate bino omuwa byaki. Kati ne Ukraine ekugamba nti mu okutuwa ebyokulwanyisa kigenda kuyamba okuziyiza olutalo obutagaziwa n'okusevinga obulamu bw'abantu bakuwa byakulwanyisa ebigenda okukukubya ate kisevinga bulamu. Kale nno ky'ovula banga abasajja ba Dmitry Peskov ye mwogezi w'amaka g'obukulembeze bwa Russia avuddeyo n'agamba the package would make the US richer further ruin Ukraine and result in the deaths of even more Ukrainians. Ekyo kye bayisizza mu Amerika kigenda kwongera kugaggawaza Amerika. Amerika egenda kugaggawalira mu ddiiro eno gye bakoze ey'okuyisa ssente ezo. Ekyokubiri ekyo kye bakoze kigenda kwongera okuttattana Ukraine kubanga egenda kwongera okukubwa. Ekyokusatu abagenda okufaana gw'omuwendo ogenda kubanga gweyongera nnyo. Awo nno tukyatuuse mukwano gwange olunaku olwaleero. Akalu kano bwe tubadde tukakuba ababaka 112 be batuuse okuba nga bakapinga bo bagambye nedda temusindika byakulwanyisa mu Ukraine. Ababaka 311 be bavudde bo ne bagamba wacha wewe leka tubisindike tulabe kali banakola kyato kitegedde kati ke kalulu ako ketwogerako olunaku olwaleero. Kale n'owulira amawanga nti bw'otunuulira ababaka bapinze 112 ababaka ba bakkiriza babadde 311 kati awo otuka okubuuliza omugatte babeera bameka 311 bw'ogattako 112 olaba bw'ogenze mu 423 babaka mu Congress kati jangwe Kampala Uganda Parliament ya M7 erina ababaka 529 tuli bagagga Uganda. Eno nkugambye Congress ya Amerika gatta ababaka 311 abawagidde ekyebyokulwanyisa okugenda Ukraine ogatteka abapinze 112 omugatto ogwange gungamba babeera ababaka 423 okitegeddeyo Congress ya Amerika esalawo Uganda erina ababaka 529 naye nga okufuna eggwanga erimu lye bayita Amerika olina okugatta Uganda ndowooza zibeerawo mu 46 ziyinza okubeera Uganda ndowooza ziyinza okubeera enkaaga ziyinza okubeera Uganda nkaaga 60 Ugandans kale oba 5 plus awo okufuna eggwanga erimu lye bayita Uganda no kano kange tekali patu jasi kange olumu waliwo nange ebinsanenga nti ashhadu an la ilaha illallah
ogatta Uganda ezisoba ataano okufuna America emu. America mu Congress balina ababaka bali bina abiri plus we batyawo. Uganda ina ababaka bitaano. Alhamdulillah katugende ku bitutegeera mukwano gwange eyo katuveeyo munneka kati awonno bwe bavirideyo abasajja bakulu ne bagamba nti kino nga bwe twakisuubiza tulowooza tutandise okubanga tuteeka mu nkola era akadde katuuse ndowooza buli omu waali atandika okubanga abeera ntende ng'akimanyidde ddala America bw'esalawo ebeera esazeewo n'olwekyo bwe tugamba tulina okuyirawo Zelensky omubiri ekyo tuba tulina okubanga tutegeeza Siraji Kawooya Ssebo nkwagadde nnyo abe San Francisco mukama wange Ssebwanda birebo na di San Francisco kali nga bulijjo tongamba musajja gwe n'embeera eno mukulu nga mbonaabona ngu oli Amerika okikuba sirina kye mmanye ebisigadde tujja kubyogerera mu lukiiko lw'ekika abaana kati bannyooma munneka nkubuulire ngonze mmere bwe tumaze okubanga ebyonna byonna tubitegedde nga bwetyo nno Congress bwetuuse okubanga esalawo olunaku olwaleero ne ziryoka zireeta omusajja Kawandula bigambo oyo gwe bayita omusajja Dmitry Medvedev oye mumyuka wa chairman owakakiika ak'obutebenkovu obw'eggwanga lya Russia bw'amaze okubanga ategedde Abamerika kye bakoze yeetalunzalunza n'avaayo n'agamba kamba we meseji yaabwe abukamba we meseji yaabwe eyinza okubanga bw'etyo ebazaamu essuubi munnange kankubuulire nanangwe Desilanta nti Dmitry Medvedev avuddeyo n'agamba alhamdulillah oh look at these US bastards tunuulira mpozi ka bastard bakayita batya mu Luganda tuyambagane bwana bawali Isa Charles Statman Mabali Yasini omuntu bastard yabeera atya wano tuyambagane njagala nzivunule nange byonna kasinza obulungi akubye obugalo Medvedev n'agamba oh alhamdulillah my US bastards mbo omwana wa malaya amundu Kenya kishiki bwati bwangambye ye bwati bwagambye nti omwana wa malaya nti gwe bayita bastard kyekyana kya malaya kale katugende n'ekyo kibikole kyekimu nga samuna kaakati agambye nti olaba ebyana bya malaya kye bikoze by'eggwanga lya America abagambye kino kanti bategezemu ebyana bya malaya a new batch of military will not save Ukraine from defeat angambye mwanje Fred nti ye mwana w'ekibi kyonna kyekiri omwana w'ekibi mwana wa malaya ne sirenya okwagala nze omuntu omuyita omwana w'ekibi sibikkiririzaamu ate nze nezaala mungu ayinza okubonereza omuntu atakoze musango munnaye kankugamba omusajja abagambye mu ebyana bya malaya kyonna kye mukoze oba munaamuwa byakulwanyisa bifaanana bitya oba bitya mmwe mukimanye byonna bye mugenda okuwa omusajja oyo Zelensky tebigenda kumuwonya kye bayita defeat temugenda kugiwonna tayina kyonna kyasobola kubanga yeetaasaako olwono omusajja mukulu agamba ekyo kye mukoze will not stop the Russian army in Ukraine. Techigenda kubanga kitukosa, techigenda kubanga kituzza mabega. Omulimu guno gwe tugenda mu olunaku olwaleero. Mulimu mutukufu, baguma Nicodemus njagala owulirize. Omusajja amugambye twayingirira omulimu omutukufu. Kati nno musajja mukulu avuddeyo n'agamba, the vote of gleeful American bastards will only prolong the fighting and increase the number of victims of this war. Ebigambo bya Medvedev. Akugambye, the vote of gleeful American bastards. Akalulu ako ketuulidde mu ggwanga lya America bino ebyana bya malaya ebirabira okumpi kebikubye twagala okubanga tubategeeza kagenda kuyamba buyambi kwongera kuwanvu ya lutalo nga teruggwa era kyongere n'omuwendo gw'abantu abalina okubanga bafiira mu lutalo. Medvedev agamba obviously we will win. Ekyo tekiriiko kubuuza kwonna tujja kuwangula regardless of the bloody dollar shoved down the throat of the insatiable American defense industry. Oba sente mmeka ze batadde mu babyana bya malaya oba mutadde mu mmeka oba sente mmeka tugenda bawangula. The strength and the truth are on our side. Amaanyi ssaako n'amazima mu kintu kino byonna biri ku ludda lwaffe. Bino jjukira nkugambye bigambo bya Medvedev. Amaanyi wamu n'amazima mu by'olutalo bino biri ku ludda lwaffe twetaaga okubategeeza. Musajja mukulu agamba bw'atuuse okubanga
Auli debino avudu na gamba egwanga lya America aliyise a despicable empire of evil of the 21st century nti njagala otunulira ku gamba obwakabaka obwekyase kyabirimu ekimu ku gamba obujjudde ekibi obwakabaka ku gamba obuleeto bulesi zahama obwa sitani awedde emirimu ogubaita medieval devil kale nno bino byonna tubitunuliranga nkubulidde omusajja w'eggwanga lya America abadde yakamala okubanga ayise omudidi gw'ensimbi agamba nti ekijja kijje nze nguyisizza ebisigadde Russia twesangeyo kale nno kati awo medivedevu naye wasitukiddemu n'abagamba nti babyana by'amalaya mbabuulire kyonna kye mugenda okubanga mukola tewali kyonna ekigenda okubanga kibataasa oyo gw'olaba njagala nkutegeeze nti ye ssenkulu w'ekitongole kya CIA bamuyita CIA director William Burns yoyo ye ssenkulu mandwa owa Central Intelligence Agency kitongole kikesi kya ggwanga ya America ono navuddeyo njagala nkutegeeze mukwano gwange n'agamba ekyamazima newankubadde ng'ebyokulwanyisa biyiseddwa naye kyonna kye kiri okusinziira bw'entunulya projections endaga Ukraine could be defeated this year ekyo ky'omaze okuba nga nkirengera nti omwaka guno omwaka guno Ukraine eyinza obutalutonda atugambye William Burns yoyo gw'olaba ssenkulu mmando wa CIA agambye okusinziira ku kyendaba Ukraine guno omwaka eyinza obutagusoka byebigambo by'omugagga oyo amanyiddwa nga director wa CIA bw'avuddeyo kubanga yogera agambye emabega kaawo yatuuka okubanga bw'ati asaba bakole ekisoboka kyonna abakulembeze mu lukiiko olukulu olw'eggwanga lya America okuyisa omudidi gw'ensimbi ogulina okuba nti guyamba eggwanga erya Ukraine yagambye kituufu ssente zaayisiddwa ekyo nakitegedde naye era still ebintu bingi ebifa ku ground nga tosobola kubeera tekisobola kuba kyangu kukyusa facts eziri ku ground reality endala nnyo ono agamba nga ssaabambega w'eggwanga lya America nti ebyokulwanyisa ebigenda okubanga biweebwa Zelensky si ebyokulwanyisa ebigenda okubanga bisoose bingi bye tubadde tumuwa twamuwa dda ebyokulwanyisa eby'amaanyi atuuse okubuuza are going to give Zelensky the B1 Lancer bombers tugenda kumuwa kyanjawulo kikuwa ebyo bye twali tumuwadde ate ne bamubutula n'olwekyo bwe tuba nga twabimuwaako dda ne bamukkuba siraba mikisa gyonna okuŋŋamba nti Zelensky omwaka 2024 asobola okuba nga bw'ati agubuuka so Ukraine defenses could completely collapse under a Russian onslaught as early as this year nti bwe ntunuulira ekiriwo olunaku olwaleero ku neetegeka y'omusajja omurussia ne pulaani ze balina olumba lwe bayinza okusitula sinziggu luyinza okumaliriza nga tulese kyekimu amajja g'eggwanga erya Ukraine bya William Burns ssenkulu mmando wa CIA ebigambo bino nkubulidde musajja mukulu abyogera nga bwagezaako okubanga atunuulira n'okgerageranya bingi bye baawa Zelensky omwaka ogwayita 2023 wakati mu kweteekerateekera counter offensive operation kati William Burns kwasinziira n'akugamba nti bwe kiba nga twabimuwa last year byali by'amaanyi byali bingi ddala naye ne bamaliriza nga abasajja bakulu bwe batyo nno mukwano gwange bamuwutula kati kino kigenda kuba kyanjawulo kye ky'ova banga ye Bale Osman ali buyikwe kiyindi ne Brand Print n'akugamba nti kati Medvedev akaabira ki Brand Print olabise mukama wange omuyaya abuuza nti Medvedev akaabira ki kiseraani baza kukyala kale nno embeera bwetyo bwefaanana naye nkubulidde nti ssenkulu mmandwa owa CIA bw'ati bw'avuddeyo musajja mukulu n'atandika okugezaako okubanga munnange ye kugamba akuba tooki mu lutalo nga bwe lufaanana n'akugamba nti okujjako nga waliwo ekirala eky'enjawulo naye ekitali ekyo eno embeera gye ndabako ekyamazima Ukraine will face extreme difficulty if it is left out to the cold by the west singa amawanga g'abazungu galeka Ukraine neebeeranga bwenjiraba olunaku olwaleero abo abaana bagenda kubanga bakaaba there is a very real risk that Ukrainians could lose on the battlefield by end of 2024 ndaba emikisa mingi gyongedde okweyerula nti guno omwaka ogugwerako ogwa 2024 Ukraine eyinza obutasigala Ukraine eyinza obutasigala kino kiyinza okuteeka Moscow in a position where it can dictate the terms of a political settlement nga naye tunaba tugambye katugende mu nteeseganya
omurashi ayinza okumaliza nga yagenda okubanga bwati asuna endongo nga fetubiibya nga yayina okubanga asuna gitanga basajja ba Zelensky nga babibya bubiibya. Omanyi omuntu omala okubanga omunyigiriza ku kisenge ku battlefield ne mugamba tugende mu nteeseganya, oteekeddwa okubanga ne mu nteeseganya kwegamba obeera ofuntula mufuntule. Nicolas Tukesiga agamba even F-16 neye nyonyi F-16 sirika n'okusirika gwe bayinza ogisindikira omwana n'olyoka ondabira embaga. Oyinza okulaba wano amagye g'omusajja omurasha nga gazizzaako misinde. Oyaba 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 kitegedde Triple A Bahati Lugobe naawe amazima ogamanye MBD Electricals even if they support the MVCR they are finished. Akale mwebali kakati awo katuveewo bwe tumala okubanga tuvaawo nja tukkiriziganya obudde buno tumala okugenda kaati eri mu ddwaniro gye twagadde osinkanira abasajja ab'eggwanga erya Ukraine abeegaganudde ne batuuka okubanga basindika zibbaaluuni. Baaluuni ze twogerako bazisindise mu matwale g'eggwanga lya Russia nga ki ekiruubirirwa. Baaluuni zino eitha kisobokera ddala n'ozisindika zikuyambeko okukola obulumbaganyi ku mulabe wo oba osobola ozisindika nga zigenze kubanga zibega. Baaluuni tusobola okubanga tugisibyeko ka bbomu n'egenda n'ebaluka n'omuntu oba n'ebeera ng'egenze eriko kamera etuyambeko okubanga bwetyo munywanyi wange kwegamba tusakira amawulire ag'ekikesi naye tukolera surveillance. Tubadde tuliawo mukwano gwange labanno omusajja gwe bayita Saidi Ibrahim. Saidi Ibrahim avuddemu ekigambo ekibadde kirimi wano abangi okulage kaluso kumpa akalambaawo kwe tuteeka kudda so okumpa akalambaawo kalule nina wano akakadde kange kwe njagala okumogolerako oba nkoyirako ekyekkumi oba nkoyirako owulira abasajja be bayita abasajja wamma akalamba kawandiika ekyali wange kali 0 7 7 2 3 4 2 5 2 6 oyo musajja ategedde ebizibu ebiri e Uganda tugambye nti kali 0 7 7 2 6 2 8 0 7 7 2 6 8 0 7 7 2 6 8 now abasajja batugamba omusajja w'eggwanga lya Ukraine asitukidde ssebo mu zibbaaluuni zibadde bbiri n'alyoka azisindikira abasajja ab'eggwanga lya Russia. Baaluuni zino zibadde zoolekedde ekitundu ekimanyiddwa nga Moscow n'ekitundu ekimanyiddwa nga eky'Tula naye bwe twogera ekibuga ekimanyiddwa nga mukwano gwange ekibuga ekimanyiddwa nga ekya Moscow tuba tetutegeeza mu masekkati g'ekibuga Moscow lwakuba nti obuzibu bwe tulina buli lwe twogera ekibuga ekikulu eky'eggwanga tukirabira mu kifaananyi ekya Kampala nti bw'ogamba nti drone egenze bagisindise e Kampala obwongo obukulaga ndoozi ebadde mu bwengula bwa paalamenti awo nga ku paaka enkadde awo nga side wali wandi no ekibuga Moscow kinene kinene atuvumbi bintu byokwejubisa waliwo amawanga agamu ng'osanga nti oludda lulhafu ya Uganda nga kumpi kibuga kati omusajja osobola okwesanga nti amasekkati g'ekibuga kya Moscow nga gatwalira mu Kampala yenna mukono mpiji yonna kwegamba twala tugende kinene naye ate nga Moscow nga region ng'etandikira mu bitundu by'embaale kati batugamba nti sebo baaluuni zino zibadde zoolekedde region ene manyiddwa nga Moscow n'ekitundu kye bayita eky'Tula kakati eyo sebo abasajja bakulu gyabadde basitukidde ne bagamba baaluuni zino kazigende azitulabe kye tugenda okubanga zitukolera kati abasajja ab'eggwanga lya Russia kwe kujjo ze tuyita zi air defense systems omuli eyo gy'olengera ku mukono ogwa ddyo lwakuba otugirabira mu mbeera ng'ebadde ekanyuga interceptor missiles naye njagala nkutegeeze nti eyo gye tuyita pantsir lwakuba kati awolaba ekikkako ekigibise kubanga ebadde eri mu kukanyuga esobole okubanga ekuba obunankani bw'omusajja kati njagala nkutegeeze nti eno gye basobodde okubanga bazikubidde zibadde bbiri emu ng'eyolekedde ebitundu eby'e Moscow endala ebadde etuuse mu kitundu eky'Tula bino bye twogerako bibaddewo ku ssaawa zibadde emu ez'ekiro ekikesezza olunaku olwaleero nti baswaba twabadde mu kusaala magalibi kyenkananga neisha ng'egenderedde kwegamba ebyakawungeezi kajja ku lwomukaaga ne tuuka mu kiro oba ku makyaga olunaku olwaleero ng'abasajja lwe batugamba nti yes an attempt by the regime in Kiev to launch a terrorist attack against targets in Russia
using two small size balloons was thwarted. Baba deba giza kosi baba sajaba kurabo. Kwa agaro kubanga bako leno botujo. Na ya alhamdulillah. Olida Russia wa agambe. Russia agambe alhamdulillah. Mungu abatula zingo budi buchari na feche tuko ze. Netisobula kutu netisobula kwe ya ambisa on duty air defense forces. Nebatu kwa kubanga ba destroying zo. Buntobu omusajja mkuro. Baba dama lidi zo kubanga bati atusindikira. Kare endege zijidwayo ne defense system wezo kutaka. Nebigeza kwa kubanga bikoro omulimu. Kati ejula binyonyi jibaita SU-25 fighter bomber. Yono njala mtegeze ya basajja bagwanga ya Ukraine ya kubidua. Abasajja bajikubie. Oruvanyi maro kubanga chilichi baddewe cha baruni. Omusajja we gwanga ya shatazikiza. Asaze wona agamba. Alekaruwane nyo kubanga luachiri yebili na mkwano kwange. Chitegede neerio keta adiko kubanga we njendege zo musajja Zelensky. Jibasangi deyo jole ngila jituita SU-25. Lakuwa ntubi wandi semurasa kati gulaba 3 na chitegeza SU. Aha, skoy. Aha, na ye kati wano jituita SY. Yeyo SU-25 abasajja ajibasubudde okubanga bawutudde. Mauli getufu na gara ganti enono baji wutude na yesiyoka waluo ne Hama Air Bombs za msajja wa gwanga ya Mufaransa. Mufaransa ya kwate zituita Hama Air Bombs na zisimba abasajja abigwanga ya Ukraine na abagama tino mugene mweberile. Kazezono msajja wa gwanga ya Russia zageza kwa kubanga Isa Moruma paka kubanga bwisono ziwulira bubi. Azikuwa paka nyonyo kutandika kubange ulira bube. Na obu zani katiba pilot ya bajiba demo chichechiba tuseko. Ebi neku gama tinae waise ngoo muntu wa mkulu. Era tukirizganye kusibu lile wano. Kweba zenyo kubanti ochikozi na utambula nange. Akati echikuwa tegana maulido kufako mubayizi laidi naba sajabe kwangali ya Iran. Agomba subizanti sawa satu zenyini tugenda kubabule mbwe. Sawa satu zenyini tugenda kubabule mbwe. So for now nsaba tukirizganye mberenga munta. Mja kubadila sawa satu ngandeta gotegede. Agava kumu chondo cha Warabu. Atweke nenye ensonga nga buifana nolu na kurwaliro. Yeba lenyomu kama katunda bampade. Triple. Weba lukutuwa kanamba ko. Katutienka nyesibu. Oyo musajja mugezi nyo. Ya chitegede. Chitegede omu ya yeweba. Elugobe Nathan. Weba le mukama wangi sibu. Weba li lendela kati. Mubitademu ne mbaru ni sibu. Murumba musajja. Kale musibe bulungi bane. Tunatandikirao. Mukama.